M23 is really a political problem which can be solved by discussion. Because I don't see the big problem there now, because these M23, I don't think they're asking for big things, sharing power or what. No. I hear they are talking about, I have asked them to send me their minimum demands. Yes. What are you demanding? Demand. To go back to their villages where they ran away from, to be integrated in the army. What is? How can this be a problem? So we are encouraging the Tshisekedi, please. These are simple, but you can agree with these people, But M23 is really a. Mkwaniza na tegwa mkwanunga fe atugovira iranga kujukiza anti subscribe ati tewele abilo kunyiga kade usoro kufuna notifications. President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabura nga President Uganda lino Uganda avudayo na wakocha yogira kunsonga za Kubayekera aba M23 aba tugumia Eastern Democratic Republic of Congo. President Museveni agambye nti ekibinja kino ekyabayekera aba M23 si batujunga we balaba mu Democratic Republic of Congo. Era n'agamba nti ekibinja kino tebaagala bintu bingi, baagala ebintu ebitono nnyo. Kakati President Museveni agambye nti bana abayekera yafuna obudde n'ayogerako nabo. N'ababuuza ki kye baagala, lwaki mutigomya abantu mu Eastern Democratic Republic of Congo. Era abayekera ne bamugamba nti bo tebaagala bintu bingi, bo baagala batese ne President Felix Tshisekedi balina bye baagala. Baagala okuddamu okwegatta ku magye aga FARDC. Baagala abantu baabwe baddeyo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Kakati President Museveni agambye nti abayekera bano tebaagala bintu binene, si bantu b'amaanyi, naye olw'okubanga balina bye baagala ate baagala President Felix Tshisekedi abikirize, wabula obutakanya nga buli lukya byongera okutabuka mu Eastern Democratic Republic of Congo. President Museveni asabye President Felix Tshisekedi ogena masono kubanga akiriza okuteesa n'abayekera bano aba M23. Wiki wedde twalabyeko President Museveni, President Felix Tshisekedi ne President William Samoei Ruto kusimu nga boogera ne President w'eggwanga lino Democratic Republic of Congo. Abakulembeze bano bali nga boogera ku nsonga za East Africa, ku nsonga za Democratic Republic of Congo, era nga boogera ne ku kulwanagana okugenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. President Paul Kagame ate ku ludda olulala naye yalabikako nga meetinga abamu ku ba generals abamanyi mu gwanga eya Rwanda abali mu Rwanda Defense Forces, ate na meeting n'abazirwanako ba ex commandos mu gwanga lino eya Rwanda. Era Fred Kigambibwa nti olw'obunkenke obugenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo n'okulabula okuze kukolebwa abanene mu gavumenti ya DRC, President Paul Kagame yawadde alina okugenda maaso n'okubanga ategeka abantu be amagye, alina okugenda maaso n'okubanga gali ready. Kati ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo waliwo obunkenke olw'ensonga nti Government ya Felix Tshisekedi yalabula government ya gwanga ya Rwanda ne babagamba nti singa bawamba singa abayekera ba M23 bawamba ekibuga Goma, egwanga ya Democratic Republic of Congo lijagenda masono kubanga dirumba egwanga ya Rwanda. Kakati kusaidie gwanga ya Rwanda ate nabo bakoze deployment eyamanyi ku nsalo zaayo, era nabo bagamba nti balina okubeera ku standby anytime singa ekintu kyonna kituukawo nga beerwanako. Kati ng'okulwanaganako kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo, abayekera aba M23 batuuse mu kibuga Mweso era bakyetoolodde ku nsozi eyo. Kigambibwa nti abayekera aba M23 beetoolodde olusozi, tebaagala kukkiriza omuntu yenna, omujasi yenna oba masinari oba abayekera aba FDRL okuba nga bagenda maaso n'okuwamba ekitundu kino. Wabula kigambibwa nti ekibinja kino ekya Wazalendo kyagala okuba nga kiwamba ekitundu kino ekya Mweso. Kakati abayekera aba M23
M23 batu seyoda elaba alabise kwa mbitu ndebio nga baga ambanti tebaja kukiriza ekibinja kino cha wazalendo okuwamba ekibuga kino Mweso. Stay tuned and don't forget to subscribe. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.